ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. متنا ملون جدوكتنا الله سبحانه وتعالى. الله تمتين درزا نامتين لغنا أغمسانا إلى مجفو زيزاكو كسالي للنبي فمحمدي صلى الله عليه وسلم. yatuleetera ekyengera ky'obusiraamu era tusaba Allah olubeerera atuttire ku nkola ze era atuteeke mu abo nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama bagenda okuwolereza olunaku lw'enkomerero. Allahumma amin. kuutira omwoyo gwange n'egyammwe okubanga tutya Allah subhanahu wa ta'ala, tukole Allah byayagala era tugezeeko okwesamba ebyo byonna bye yatugaana. nga bwe tunaakola bwe tutyo empeera Allah gye yasuubiza abo abakola ebirungi tujja kubeeramu abo insha Allah abanaagifuna, era tusaba Allah tuteeke mu abo. Allahumma amin. Omulundi gwaffe ogwasembayo twalaba ebigambo ebyali bitambulira wansi wa sharaitu wujubi ssalah, obulombolombo omuntu bw'alina okubeera nabwo agenda okusaala. era twalabira ddala obulombolombo obuweerera ddala 5, omwali obusiraamu, omwali okubeera nga ono agenda okusaala ategeera, ne tulaba agenda okusaala ono okubanga mukulu, ne tulaba akookuna kwe kuba nti muyonjo okuva eri ebyo ebiyinza obutamukkirizisa kusaala. ekyo nga kigwa ku saidi y'abakyala, kwe kuba nti omukyala mutukuvu, okuba nti tali mu mbeera ze, n'okuba nti takyavaamu musaayi gwa kuzaala. olwaleero tugenda kulaba sharaitu sihhatu ssala, tugenda kulaba obulombolombo obutuusisa eswala. bibiri tubyawule. luli twalaba obulombolombo bw'omuntu alina okusaala abeera atya. olwaleero tugenda kulaba sharaitu sihhatu ssala. oli bwe tumala okulaba nti musiraamu mukulu ategeera n'okuba nti muyonjo ku saidi ey'abakyala, tali mu mbeera ze, bino wammanga nabyo ayina okubeera nabyo sharaitu sihhatu ssala, obulombolombo obutuusisa esswala. akalombolombo akasooka batugamba wa sharaitu sihhatu ssala qabla ad-dukhuli fiha 5 ashya. n'obulombolombo obutuusisa esswala y'omuntu nga tannayingira swala biri ebintu 5. mujjukire twalaba nti shuruutu byebyo ebiri ebbali w'esswala, arkaanu byo biyingira muki mu swala. batugambye biri ebintu
bitaano. Ekisookera ddala kwebyo ebintu ebitaano, taharatul a'daa'i min alhadathi wannajasi. Akalombolombo akasooka kwe kuba ng'omuntu ono agenda okusaala ayina okubeera nga tahirul a'daa, ng'ebiyungo bye biyonjo. Biyonjo mu bintu bibiri, min alhadathi, ng'omubiri gwe muyonjo nga tayina kye tuyita alhadathi. Alhadathi tukivuunula ekizuusi. Ekizuusi bibeera bibiri, alhadathu al asghar walhadathu al akbar. Ekizuusi ekinene nga kyo kivaawo na kufuna wuzu, n'ekizuusi ekinene nga kyo kivaawo na kunaaba. Ekizuusi ekitono ekivaawo n'ewuzu ng'ebintu ebitta wuzu, muntu musaayi, muntu ayitidde mu makubo abiri ery'omu maaso oba ery'emabega, ebyo byonna bigwa mu hadathi al asghar, ekizuusi ekitono. Ne wabeerawo alhadathu al akbar, ekizuusi ekinene nga kyo kyetaagisa muntu kunaaba. Nga ki? Ng'omuntu okuvaamu enkwaso, ng'omuntu okubeera ne mukyala we n'ebigwamu eryo ekkowa. Kati omuntu ayina okuba nti eswala yegenda kutuuka, ayina okubeera nga muyonjo wa mubiri, muyonjo wa ngoye. Ne tujjamu ekigambo ekigamba nti singa obukyafu bugwa ku mubiri gwo, kitegeeza toyina kusaala na bukyafu obwo, wabula oyina kusooka kujjawo obukyafu obwo osooka okole ki? Osooka osaale. Obukyafu bwe bugwa mu lugoye lwo, toyina kusaalira mu lugoye olwo okutuusa ng'ojje obukyafu mu lugoye olwo. Nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallama atugamba, la yaqbalu Allahu salatan bighayri tuhurin. Mazima ddala Allah subhanahu wa ta'ala takkiriza swala ya muntu yenna gy'aba asadde okuggyako ng'omuntu oyo asadde swala eyo ng'ali ku buyonjo. Obuyonjo tulabye obw'omubiri n'obwaki n'obw'olugoye. Era Allah subhanahu wa ta'ala n'atugamba, idha qumtum ila ssalati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum. Unti bwe mubanga muzza okukola ki? Okusaala nga mugenda kuyimirizawo swala, bino wammanga mubikole, mufune ewuzu. Ewuzu twalaba ebiyungo ebiyingira mu wuzu ebyetteeka, mikono, feesi, kuyisa mazzi mu mutwe, n'okunaaba ebiki? Ebigere. Omuntu ajja okusaala ayina okuba nga ayina ki? Ng'ayina wuzu. Kati ke kalombolombo akakola ki? Akasooka, taharatul a'daa, kwe kubanga ebiyungo bitukuvu min alhadathi, nga bitukuvu okuva n'ekizuusi ekinene oba ekiki ekitono, wannajasi, n'obukyafu. Ne tujjamu omuntu omu ayinza okusaala ng'ayina obukyafu. Muntu ki? Y'omuntu ng'ayina, twakyogerako, ng'ayina omusulo oba avaamu amazzi agatakola ki? Agatayimirira. Kitera kuviira ku bulwadde. Ng'oli olubeerera aba atonnya amazzi g'omuki? G'omusulo, ng'era tasobola kuweza ddakiika wazira ng'amazzi ago gakoze eki? Gamuvuddemu. Abamu ne batuuka ne kussa ery'okuba nti bamwambaza pampa,
kati omuntu ali mweyembeera ng'olubeerera obukyafu tasobola kubusiba kaseera kawanvu katuukiriziza swala nga tasobola eswala tugibalira eddakiika mmeka? Tugibalira eddakiika 4 ng'oli tasobola kusiba bukyafu naaweza eddakiika 4 nga tannava mu bukyafu. Omuntu bw'abeera mweyembeera asaala n'obukyafu naye kasita amala okusaala ewuzu eba ekoze eki? Eba egenze. Tugambye akalombolombo kaffe akasooka obuyonjo bw'omubiri n'enki n'engoye zagenda okukola ki? Okusaaliramu. Singa obukyafu bugwa mu lugoye lw'ogenda okusaaliramu okola otya? Olugyamu? Singa ngenda kusalira mu kanzu yange eno, mba ntambula obukyafu ne bungwira ku mukono oba wansi ku kanzu, obukyafu obwo bwe mba nsobodde okubulaba ne ntegeera ne wobugudde, obukyafu obwo mbulongoosa ne nkola ki? Ne mbugyawo. Naye singa bugwa ku lugoye nga sisobola kwawula we bugudde obukyafu, kangeze badde mmotoka zino ezinuna obukyafu nempitako nga yajjudde bulungi nensamuliza obukyafu, ne sisobola kwawula bukyafu we bugudde na we butagudde, olugoye lwonna nnina okukola ki? Okulugyamu nendukola ki? Nendooza. Era bwe ndusaaliramu eswala yange tekola ki? Tetuuka. Akalombolombo akokubiri, satru al-awrati bilibaasin tahirin, okubikka obwereere ng'obwereere bwange mbubisse n'olugoye oluyonjo. Okubikka kakubiri, okubikka obwereere ng'olugoye lwenkozesezza okubikka obwereere nga lugoye luki? Lutukuvu oba nga luyonjo. Obwereere bw'omusajja butandikira wa? Butandikira ku kundi paka wansi waki? Wa mavivi. Ate ku saidi y'omukyala, ku saidi y'omukyala omubiri gwonna okuggyako ekyenyi feesi n'enki n'ebibatu. Tegerekese, kitegeeza ku saidi y'omusajja singa abikka waggulu okuva ku kundi paka wansi waki? W'amavivi, akola ki? Asaala era eswala ye nekola ki? Netuuka. Kati olugoye olwangu, enkutu tugimanyi nti omuntu asobola ojjambalira wa? Mu kifuba nekkiririra ddala paka wansi waki? W'amavivi. Bw'abeera bw'atyo asobola okukola ki? Okusaala era eswala ye nekola ki? Netuuka. Ku saidi y'omukyala ayina okubanga ebirabika biri ebintu bimeka? Bibiri, ebibatu naki? Ne feesi. Omukyala singa asaala nga ebigere bye biri bweru, eswala yetuuka? Ate kati obulamu bwayanguwa, omukyala asobola okusaalira mu sokisi, asobola okubika ebiki? Ebigere. Naye omukyala okusaala ng'olugoye lwo lwambukira ddala waggulu w'obukongovule, eyo eswala tekola ki? Tetuuka. Kuba ekitundu ky'abalese wabweru kiki? Kinene. Tegerekese. Tugambye oli alina okubikka obwereere n'olugoye nga luki? Omuleera tugusaaliramu wangi? Omuleera tetugumanyi. Ekkanzu yo
ya tijja giyita ya Buganda kuba n'abanankole n'abasoga bakole ki omuleera gusaala si lugoye lugoye omuleera gukola ki gusaala era tulabanga omuntu asalidde mu muleera notte eswalayi kuba olugoye lwonna ebbanga lye lumala nga luki nga lugoye ate nga lubisse n'obuki n'obwereere obulina okubikkibwa oli bwalusaliramu eswalayi ekola ki etuuka. Singa omuntu asaala ng'abisse bulungi obwereere bwe, kino kitera kubeera kuffa abavubuka oyambadde kafiitingiko esobola okubeera t-shirt oba essaati nga bw'ogenda ku rukuulu omugongo gukola ki gusigala bweru eswala etuuka. Kubanga bwe twegendereza omugongo ojja kulaba nga we tusibira omusipi we gutambulira wansi waki wakkundi. Singa oli asaala bw'atyo nga bw'abikkawo bw'ati teweebikka essaati oba t-shirt tekola ki tesaala kuba tebikka buki bwereere. Era singa oli asaala eswala ye ng'obwereere buli bweru, bwe twogera obwereere ku saidi y'abasajja ndoza tukitegedde, ng'obwereere buli bweru n'atabubikka mangu eswala tekola ki tetuuka era eswala ekola ki efa. Bino wammanga biyina okubeera ku lwe tuyita olugoye. Ekisooka, olugoye luyina okuba nga terulaga kala ya mubiri. Olugoye luyina okuba nga terulaga kala ya muki ya mubiri. Kitegeeza ki? Kwe kubanga olugoye terutangaala. Olugoye lusobola okuba nga lutangaala naye nga tosobola kutegeera kala ya muki ya mubiri, naye olugoye olusobola okutegeeza kala y'omubiri olwo terukola ki terusaala. Olugoye olulala lwe lugoye nga si luyonjo. Oli asobola okwambala olugoye nga lubikka omubiri nga naye si luki si luyonjo, bw'alusaaliramu eswala tekola ki tetuuka. Nina ekigambo kyensomye kyenneewuunyisizza nga namwe ekigendo beewuunyisa. Mu bimu ku busiraamu bye bwatwewaze ennyo mu hadithi al-Qudus, Allah yatugamba inna Allaha harrama adh-dhulma fala tadhalamu. Mazima ddala Katonda yaziyiza obulyazaamaanya, temukola ki temweryazaamaanya. Singa omuntu abuliddwa olugoye lwakola ki lwasaaliramu nga luyonjo, ne wabaawo olugoye lwasobola okufuna ku kifuba kulubba oba kulusika ku nnyini lwo n'alumusikako kifuba alusaaliremu, bw'alusaaliramu eswala tekola ki tetuuka. Naye ate subhanallah bw'abeeramu eyo embeera nga talina lugoye lwasobola kusaaliramu n'asaala nga tayambadde, ate eswala etuuka. Mulabye obusiraamu engeri gye bwatwewaza okulyaza amaanyi. Oli tasobodde kufuna luki lugoye lubikka bwereere, lwakuba kati kizibu omuntu okutuukamu eyo embeera. Naye singa aba gituuseemu naye ng'olugoye oluliwo agenda ddufuna na kulyazaamaanya oba na kifuba, bw'alusaaliramu ate eswala tekola ki ate bw'asaalirawo eswala yekola ki
etuuka. Kati tulabye obulombolombo omuntu olugoye lwalina okukola ki okubeeramu lwalina okusaliramu. Gwe lindako kibuuzo kirungi. Singa olugoye lwange lwanfunye obukyafu nga terusobola kukola ki kusaala, enkuba netonnya, bwe nyimirira mu nkuba, nyimirire mu nkuba nenniya egamba nti amazzi gano agantonyedde gagenda n'obukyafu obwagenze ku luki ku lugoye lwange. Era bw'okakasa nti enkuba ekubye olugoye lwo ne luvaako obukyafu n'eraama y'obukyafu ng'olusu oba kkala byonna ne biggwaawo nga wayimiridde mu nkuba n'enniya nti amazzi gano agantonyedde galongoose olugoye, bwodde ebbali ng'omaze okukala olugoye lukola ki lusaala. Naye kasita oyimirira mu buyimirizi gafula, enniya mu busiraamu kintu kikulu. Naye bw'oyimirira mu gafula nti enkuba yankubye, ate awo olugoye terukola ki terusaala. Akalombolombo akokusatu tugambye akasooka okuba nti wongenda ebiyungo byange biki biyonjo. Akokubiri kwe kubika obuki obwereere. Akokusatu alwuquufu ala makanin tahirin, okuyimirira wengenda okusaalira nga wenyimiridde kifo kiyonjo, kifo kitukuvu. Okuba nti ngenda kusaala nina okufuba okutegeera nti wano wengenda okusaalira kifo kiki kitukuvu, ne wengenda okusaalira waki wayonjo. Amma singa omwana ow'ekyejo ajja mu muzikiti ne taata we oba ne mukadde we n'ayimirira wano kapeti n'agikunkumulako, tugisaalirako. Muhsin, tugisaalirako kapeti. Omwana singa ajja n'akunkumula wano, awo weba wakoze eki wakyafuwadde. Naye nebbali tukole ki tusaalirayo. Kuba mujjukira bulungi muzimu ku hadisi ze twalaba nga twogera ku buyonjo, omusajja yajja mu muzikiti n'akola ki n'akunkumula mu muzikiti. Nabbi teyabagamba nti omuzikiti gwonna muguyira amazzi, wabula we yakunkumula nabbi we yagamba we baba bakola ki bayiwa amazzi bakole ki balongoosewo. Kitegeeza singa oli aba akunkumudde ku musaala oba ku kapeti kwe tusaalira, awo wakunkumudde we wabeera abaki awakyafu, we wabanga awasigadde nsobola okusaalirawo nkola ki nsaalirawo. Ebbanga lyemmala nga sigenda kuteeba wali bukyafu. Ate singa wenyimiridde si wayonjo naye nga wengenda okusaalira wayonjo, kitegerekese. Wenyimiridde si wayonjo naye nga kwengenda okusaalira kuki ekifaananyi ekyamu. Oli n'akwata omukeeka n'agwala ku bukyafu nga wansi waliwo obukyafu, naye ng'omukeeka gwengenda okusalirako muyonjo, eswala yange etuuka. Bwe bubanga obukyafu buno tebugenda kufuluma kutuuka ku ngulu y'ekyo gwengenda okukola ki okusaalirako, wensaala eswala yange ekola ki. Kati nga bwolaba kapeti eno erina omubiri munene n'obugumu mugumu, oli asobola okujaala awantu nga wansi waayo waliwo obukyafu, ategedde oba takoze eki tategedde, n'agisaalirako. Obukyafu buno ne butavaayo kudda ku ngulu, eswala ye ekola ki etuuka.
ebeera ntuufu. Tugambye kwe kubanga wengenda okusaalira kifo kiki kiyonjo. Kalombolombo kakumeka? Kakusatu. Akokuna al-ilmu bidukhuli al-waqti, kwe kutegeera okutuuka kw'obudde bw'esswala gye ŋŋenda okukola ki? Okusaala. Okutegeera kw'okutuuka kw'obudde bw'esswala gye ŋŋenda okukola ki? Okusaala. Nina kye sibagambye, singa omuntu asaala mu lugoye oba wasaalidde nga waliwo obukyafu, katusooke nakyalugoye, nensaala nga ku lugoye lwange kuliko obukyafu, naye nentegeera luvannyuma lwaki? Lwa swala. Singa kituukawo ng'okakasa obukyafu buno bwansanze sinnaba kukola ki? Kusaala. Kitegeeza obukyafu nabufunye sinnaba kukola ki? Kusaala. Nensaala nabo esswala yange enkola ki? Njiddamu. Kuba nasadde ndi wa kitundu nga nina obukyafu bwe nnina bwe siina kubeera nabo nga ndi muki? Mu swala. Ate singa nkakasa nti obukyafu buno nabufunye luvannyuma lwa swala, esswala sikole ki? Sigiddamu. Esswala njiddamu singa obukyafu buno nabufunye sinnaba kukola ki? Kusaala. Naye singa mba mmaze okusaala obukyafu ne mbufuna, awo buba birindiridde esswala ki? Ndala. Tugambye akookuna al-ilmu, okumanya oba okutegeera bidukhuli al-waqti, okutuuka kw'obudde bw'esswala gye ŋŋenda okukola ki? Okusaala. Kitegeeza ki? Singa nsaala dhuhuri mu budde nga dhuhuri tennatuuka, eyo esswala tekola ki? Tetuuka. Esswala etuuka ddi? Kutuuka kwa buki? Kwa budde bwaki? Bwa swala. Tutegeera tutya okutuuka kw'obudde bw'esswala? Eki? Okutambula abali naffe mu darasa zaffe ez'emabega twalaba okutambula kw'enjuba na butya esswala bw'eyinza okutuuka okusinziira ku ntambula yaki? Y'enjuba. Ekirala, okwaziina kwa muazzini. Muazzini kasita yaziina, bimu ku bitulaga nti esswala ekoze eki? Etuuse. Singa muazzini tayaziinye, singa muazzini tayaziinye ne bakubuulira omuntu nga mwesigwa mu bigambo bye nti kati esswala ekoze eki? Etuuse. Ku lw'ekigambo ky'oyo omuntu agambye okola ki? Osaala. Oba kati tulina amasaawa gaki? Ag'essimu, ag'oku mikono ne apu. Waliwo kati apu esobola okubuulira nti abali mu Kampala musaala budde bwe buti, abali e Wakiso budde bwe buti. Ebyo byonna bituyambako okutegeera okutuuka kwaki? Kw'esswala. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba inna salata kanat ala almu'minina kitaaba mawquuta. Mazima esswala zino ze tusaala ziina akadde kaazo Allah ke yaziteekerawo abakkiriza. Tegerekese. Kitegeeza oli singa aba asadde esswala ng'obudde bwayo tebunnatuuka, esswala ye tekola ki? Tetuuka. Ako kakumeka? Kakuna. Twagambye buli mumeka? Buli butaano. Akokutaano, istiqbaalu al-qibla, okutunula mu kibula. Ddi lwe tubala omuntu nti kati atunudde mu kibula, era ddi lwe tubala nti omuntu kati tatunudde mu kibula? Ekibula tutunuzaayo ki? Allah akusiibe.
ekibula tutunuzaayo ki? Kifuba. Ekifuba kino kasi tekitunula mu kibula okola ki? Osaala. Si mutwe. Omutwe gutunda mu kibula era omuntu talina kusaala wazira nga omutwe gutunudde mu kibula. Naye okubala kw'ekibula tukubalira ku ki? Ku bibegabega bino kuba bye bisitudde ekiki? Ekifuba. Era singa omuntu akyuka bw'ati nadda eswala efa. Eswala tekola ki? Tefa. Singa omutwe guno gwe gukoze eki? Gwe gukyuse ne gudda. Naye kasita ekifuba kino kiva mu position yaki? Y'ekibula, biba birala. Ensonga lwaki muzimu ku njigiriza ze batuyigiriza nti singa shaitaani ekulumba mu swala okola ki? Ofujja ku kkono oyo nga bw'ogamba otya? A'udhu billahi mina shaitaani rajim. Kitegeeza okutambula kw'omutwe guno tekujja kutunula kwa muntu mu kibula. Naye ate ekifuba kasita kikyuka ne kiva mu kibula awo biba bikoze eki? Bikyuse. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Wonna we muba muli mwolekezenga okusaala kwammwe eri ekibula. Bwe twogera ekibula tuba twogera ku ki? Tuba twogera ku Kaaba. Tusaba Allah fenna tutwaleke Makka ne Madina. Allahumma amin. Buli we twogera ekibula tuba tutegeeza ki? Kaaba. Kaaba eyina ebintu bibiri. Ku muntu agiraba ayina okuba nti yenna atebedde mu ki? Mu Kaaba. Nga Kaaba ogirabako wenna olina okuba nga otebedde mu ki? Mu Kaaba. Naye kati ffe abali e Kampala oba abali wabweru waki? Wa Kaaba, offe tutunula bwolekero bwaki? Bwa Kaaba. Kuba tusalawo okugamba nti katugiteebe tuyinza okukola ki? Okulemererwa. Kuba kati okuva e Saudi Arabia paka e Uganda waliwo kilomita mmeka? Mitwalo. Kakitegeeza bwe tugamba nti naffe tuyina kwolekera bwolekezi ebifuba byaffe ffenna tutunde mu Kaaba, kiyinza okukola ki? Okukaluba. Kuba ate era Kaaba teringa mpiso ti empiso erina akamwa kaki? Katono. Kaaba ngazi. Kakitegeeza ffe abali ewabweru wa Kaaba, Kaaba ffe nobwogiteeberamu ekitundu eswala ekola ki? Etuuka. Eswala eyinza kufa ddi singa Kaaba togitunuuliramu ddala. Bwe n'otunda ludda nga ne Kaaba eriwa? Eri ludda. Tuyina embeera bbiri ezisobola otusonyiisa obutatunda mu Kaaba. Embeera mmeka? Bbiri ezisobola otusonyiisa obutatunda mu Kaaba. Ezitali ezo omuntu embeera yonna gy'aba alimu alina okutunda wa? Mu kibula. Embeera esooka, embeera y'olutalo, embeera y'okutya. Bali ndoza tujje gisoma eyo maaso. Eswala y'olutalo. Kuba eswala y'olutalo n'ensaala yokka bw'oba gikusomesa omulundi ogumu oyinza obutagikwata. Kati singa omuntu abeera mu mbeera ey'okutya oba ey'olutalo, obusiraamu busobola omusonyiwa obutatunda mu Kaaba. Embeera endala, embeera y'omuntu asaala eswala ya sunna ng'ali mu lugendo. Ye eswala y'obuwaze
ey'etteeka n'obwoba oli mu lugendo olina kutundawa mu kibula. Twalaba engeri gye tunyiikira omuntu okuteeba ekiki ekibula. Bw'obeera awantu obuuza n'ogamba bannange abawano mutundawa, singa oba tolina gwokoleza eki gw'osanze kubuuza, otegeera kati bakadde baffe balina kye bagamba nti obala omusana gye guva n'oteekayo omukono gy'okoze eki oteekayo ki. Waliwo empima gye bapimamu omusana gye guva. Subhanallah, nange nkyerabidde. Naye kati omuntu agenda okusaala eswala y'etteeka, kyo kyabuwaza alina okutundawa mu kibula mu nnyonyi. Mu nnyonyi, kibuuzo kirungi. Ekyeswala ya sunna kyo katusooka tukikutule nti eswala ya sunna osadde kangeze oli mu nnyonyi, yoleeta buleesi nniya n'ogamba kankole ki kansaale. Oteebye ekibula, tokiteebye eswala Allah akole ki agibala. Tegerekese. Naye bw'okiteeba ate ofuna ki empeera ndala, asaalidde mu nnyonyi. Allah subhanahu wa ta'ala, obusiraamu bwaffe buno buyina principle namba yajjira mu aya, yuridu llahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah olubeerera atwagaliza bwangu, tatwagalizangako buki buzibu. Kati omuntu ali mu nnyonyi tosobola kutegeera kibule gye kiri okujjako kale ng'otaddewo kampasi neekulaga ti kati eno gy'otunula n'okola ki n'osaala. Singa otudde mu ntebe bw'oti kampasi neekulaga nti ate otunuula kyennyume nga tosobola kuwesa mutto gwaki gwa ntebe gw'okoze eki gw'otunuddemu, ng'oyagala okuteeba okuba nti eswala togisadde mbudde bwayo, ogisaala n'ogiddamu, ogisaala n'okola ki n'ogiddamu ng'otuuse. Naye yuridu llahu bikum al-yusra, tuuka osaale eswala buki, kuba Allah tagenda kukuvunaana nti osadde eswala mu budde obutali bwayo ng'obadde mu luki mu lugendo, ogiddamu. Bw'oba oyagala okuteeba nti eswala ya dhuhuri ngisaalidde mu budde bwaki bwayo, gisaale naye okugiddamu oba olina okukola ki ne wano weekiri. Man kaana la yastatiicu attawajjuhu ila alqiblatin, omuntu aba tasobodde kutunula mu kibula liudhurin, nga waliwo ekikusonyiisa, oli ku lugendo, oli mu nnyonyi, tosobodde kutegeera kibula gye kikola ki gye kiri. Fi salaati almafruud, ku swala ezaki ez'etteeka, salla bihasabi haalihi wa alayhi al-i'aada, omuntu oyo asaalira mu mbeera gy'alimu, naye ayina okuddamu eswala gy'akoze eki gy'asadde. Naye tuuka okole ki osaale, osobola okutuuka enkeera ng'ozigatta. Embeera yonna obusiraamu bweri, yadde ng'ojja kusanga omuntu asobola okugamba nti bw'oba tosobodde kuteeba kibula kola ki saala. Tuyinza okuba n'abamu twali tukoze eki, twali tukiwuliddeko. Bw'oba togisadde tofuna musango, kuba oyina ekikola ki ekikusonyiisa nti oli ku luki. Kuba omuntu ali ku lugendo ebibye birala, asobola okusika dhuhuri, asobola okukeereyesa dhuhuri n'agisaala kuki kwasiri, oba asiri n'agisika n'agiteeka neki ne dhuhuri.
lugenda kutwala zitereko nazisala nga tarawiya usale 2 dhuhuri neki ne asiri osale 3 magharibi neki ne isha tegerekese okifunya bulungi muzeeyi tugambye embeera ziri 2 ezisonyisa omuntu obutatunda mu kibula embeera y'okutya oba embeera yaki y'olutalo embeera endala omuntu okusaala eswala nga yaki ya sunna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugamba hadisi ine egenda kukinyonyola nemutandika okutankana mu kibula kati ekibula ennaku zino omulembe gye gulimu gwakyukamu ekibula omuntu asobola okitegeerera ku simu oteeka mu Google n'oteekako kibula direction nekakuleetera nti kati wano wooli ekibula kiriwa oba okubuuza ti bannange wano ekibula kiriwa mutundawa nga mukola ki nga musaala naye okutunda mu kibula kyatteeka kutuuka kwaki kweswala Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam batugamba hadith kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli ala rahilatihi حيث توجهت فإذا أراد الفريضة نزل فاستقبل القبلة النبي محمد صلى الله عليه وسلم buli lwe yabeeranga ku lugendo ng'ali ku nsolo gy'akoze ki gy'atunuddeko ng'akola ki ng'asaala mu mbeera y'ensolo yonna gy'ekoze ki gyetunudde naye faidha arada alfarida nazala fastaqbala alqibla naye ate eswala y'etteeka buli lwe yatuukanga ng'ava ku nsolo n'atunula ekibula gyekikola ki gyekiri ofunye bulungi muzeeyi kitegeeza omuntu agenda okusaala eswala y'etteeka ayina okuba nga atunudde mu kibula bwe bulombolombo bumeka 5 akasooka twagambye eki okutuukula kw'olugoye n'omubiri okubikka obwereere okuyimirira mu kifo ekiki ekiyonjo okutuuka kw'obudde bwaki bw'eswala n'okuba nti omuntu atunudde mu kibula tuyina bye twogedde alkaffu anil af'ali omuntu omaze okuyimirira mu kifo kiyonjo oyina wuzu oyina byonna kitegeeza ogenda kukola ki kusaala alkaffu anil af'ali oyina okuyimiriza ebikolwa byonna maze okuyimirira mu kibula ngenda kukola ki ngenda kusaala kakitegeeza ebikolwa byonna mbikoze eki biyimiriza kitegeeza omuntu agenda okusaala toyina kunyiga ki simu kuba kati oyimiridde mu kibula ogenda kukola ki kusaala ebikolwa byonna bikole ki biyimirize oleme kukola ki kubikola kati ate mu swala al imsaaku anil akli oli kasitamala okuyingiza eswala okulya akole ki talina kulya amma nalidde akamere kange nga kawooma ne kansigala mu kamwa ngenda okuwulira ndi mu swala nina emmere eyasigadde mu mannyo gye sinnamira bw'ogikuŋŋaanya n'ogimira eswala efudde oba omuntu kitera kubeera ku balwadde ba kiwanga oli naakolola
okukolola kwakolodde n'akumira kiteswala bw'okolola ne kudda ku lulimi n'omira kirala n'okukolola ne kiyita buyisi naye n'okolola n'ofulumya ku lulimi n'oddamu n'omira okwo kubanga kuba nti ofunye ekyokulya ekivudde ebweru n'okola ki n'okimira y'ensonga lwaki obusiraamu mbimu bye tuyigiriza kwe kuba nti omuntu bw'aba amaliriza okulya ng'agenda okusaala ayimunguze muki mukamwa bwe muba nga mulimu emmere ebadde esigaddemu akole ki agiwande n'amazzi tegerekese Ngesimu yange yiiko sahaba nambali najijjawo adadduka nayo ova muswala nogenda n'otaasa bugaggawo ova muswala nogenda n'otaasa ki kuba noboba neimaani etya tosobola kusigala okuba ofuna waasiwaasi lwakuba kati ekibuuzo kyono kyaleese kiina ate ekibuuzo ekirala kyekiyambeeko nti omuntu avudde mu layini ekifo kyavuddemu tukijjuza tutya oli avudde mu layini wuzu oba emuweddeko oba ajjukidde nti talina wuzu oba afunye embeera emujje muki mu kifo ekifo kyekyo tukijjuza tutya ekifo osika ebigere bisatu ekifo ekyo lwakuba kizibwa kuba abantu bakibasomesa n'abamu simanyi ekifo ekyo tukijjuliza mu mbeera bbiri embeera esooka inda rukuu'i oli avudde muki mu kifo mukyakoze eki kangeze akivuddemu mukoze eki muyimiridde ekifo ekyo mukijjuza nga mugenda wa ku rukuulu kangezo agenda okijjuza ava mabega nakuba takbiira nasika ekigere naddamu ekyo ekifo webakoze eki nava mu layini ye mabega nakola ki nakijjuza oba ali wano nakola ki akijjuliza mu kaseera we tukyuka okuva ku kiyungo okugenda ku kiyungo ekirala ku rukuulu ngaawo titugenda ku rukuulu oli nasika ekigere nakola ki najjuza oba nga tugenda wa ku sujuudu tugenda ku sujuudu oli naavaayo bwati nakuba takbiira emutwala ku sujuudu najjuza ki naye subhanallah kizibu kyakusanga oli kuva mu kifo na muntu gattawo embeera ya imamu ndalamu munange ye ya imamu ndalamu kuba munamulinda abalese musola kati mugenda tegeera mutati kati wano tulina okukola ki avuddewo kati imamu ate ye imamu wategeerera ti kati siina wuzu oba wuzu empeddeko aleme kulinda kwongerayo siteepu yonna mu swala kuba wagyongereramu eswala ekoze eki ye kutegeera nakusika muntu mulala kola ki kumalayo swala naye bwagamba ndaba mbadde mbatwala ku rukuu'u kambalekaawo nkole ki ngende kasita abatwala ku rukuu'u ng'amaze akitegedde bifo nti wuzu abadde takola ki tayina awo biki birala eno rukuu'u nga tannagigendako aleete omuntu akyali ku wuzu enki
enzijuvu yaba abatwala kuki ku ruko kuba yewuzu ye yekoze eki emuweddeko Allahu alayhi wasallam. tugenda kukiddako naam ate omanyi kiyungo oyo mudda gwe basise nga tomanyi kyemuddako. Mungu abageredde kini kyaliwo singa olikodinga oba oyimiriza seeka olikodinga oba oyimiriza mbuuza olikodinga oba oyimiriza. Allahumma salli ala rasulillah. Gwe basise tomanyi kiyungo kikola ki wetudda okola ebintu bibiri. Ekisooka ozimbira kukakasaako ti wano tulabika tukola ki wetudda. Singa oteeba awafu bano balina okukola ki okujjukiza. Twalaba enzijukiza y'omuntu gye musobola omujjukiza esukka ku subhanallah. Kuba omuntu osobola omugamba subhanallah yo kennyini neemutabula. Eyo option weeri. Oba gwe basise nga tomanyi kye kiddako sika omulala kuba gwe tomanyi womukola ki wemudda tomanya ono gwosise yakola ki ategeera emudda kati kavuyo kujja nga ne gwosise tategeera emukola ki. Subhanallah, sheekh kyoyogedde kituufu. Gye bali omuntu asobola okuyimirira mu swala wetusomera al-Fatiha n'asomerawo tashahud n'agamba Allahu akbar attahiyatu lillahi wassalawatu, amala kutuuka ku ashhadu naga owaayi bino bya wansi nadda kuki ku al-Fatiha. Kati singa gwe basise totegeera we mudda zimbira kukakasaako nti tulabika tudda wano. Singa oteeba ekifu bano abategeera we badda bakole ki bakujjukize. Bwe tuba tubadde tugenda ku kiyingo kya rukuu ng'eba nagamba subhanallah bigenda kukutabula basome aya erimu rukuu osobole otegeera nti bano baŋŋamba tulabika tudda kuki ku rukuu nga kuba eyo enzijukiza yakibolimu abantu babulijjo ayinza obutakola ki ayinza obutakitegeera. Bweba ya sujuudu era bakusomera aya erimu ki sujuudu kuba mu Qur'ani mweziri. Bweba ya qiyaamu era bakusomera aya erimu ki qiyaamu. Singa okakasa nti ogenda kubuuza abasiraamu sika munno omulala yabakola ki yabasembera mu maaso akole ki abasaazi. Tegerekese kuba ate mu bimu ku bitta eswala al-af'aalu al-kathiir, ebikolwa ebingi kasita biyitirira mu swala ekola ki efa. Kati bw'onaasika n'oli ne basika kati osobola n'okusika musajja wattu n'atangaala bw'ati nagamba ki ekiddako. Kati gwe basise mu kifo ekisooka y'ensonga lwaki abawalimu bakubiriza nnyo abantu abali emabega wa imaamu okubanga ategeera eswala, okutegeera okutuufu nti singa eno embeera yeba etuuse ku imaamu kino kyekikola ki kyekiddako. Singa imaamu abeera kuba ne imaamu asobola okubeera mu mbeera nga ali mulamu ategeera bulungi ebiri mu swala naye ate nga temukyasobola genda naye. Imaamu okuva mu kibula n'atunda bw'ati n'abakuba abadde alina otunda mu kibula n'abatunuulira bw'ati nga yabasaaza tekitta eswala mukola muti
musigala mumugoberera mugamba yalla kyuka mukola mutya singa imaamu atuukamu embeera? Singa mukakasa nti kati imaamu envuga gyatuvuga tekyali kuki ku swala, musobola okusindikaya omulala abasaaza, oba bw'abadde asaala n'oleeta enniya eyeyawula kuki ku imaamu n'osaala bulungi eki eswalayo. Tegerekese kati bwe tunatandikira tujja kutandikira ku arukanu swala nga tukyali fresh. Naam. Imaamu bw'ayita ku tahiyatu esooka nga tannayimirira kwesimba bw'ati ne mumujjukiza addeyo, bw'amala okwesimba taddayo. Ne mumujjukiza nti yeerabidde tahiyatu y'omumakkati, mukola sujudu sahwi. Omutagikola bw'ogijjukira ng'obadde tonnakola bingi wakati awo n'eswalayo, odda n'okola ki? N'okola sujudu sahwi. Kasita ebibadde awo wakati bibeera bingi, okola ki? Okivaako eswalayo ebeera ki? Ebeera ntuufu. Wabula imaamu kangeze ku tahiyatu, obuwanvu bwa mirundi emeka? 3. Waliwo buno obusooka n'obwomumakkati n'obukola ki? N'obusembayo. Kasita abeera nga imaamu akyali ku buwanvu buno obusooka, ne mumujjukiza akole ki? Atuule. N'obuwanvu obuddirira akole ki? Naye kati obuwanvu obusemberedde okuyimirira takola ki? Tadda. Ate kasita amala okugamba bisimillahi rrahmani rrahim n'atandika ebyeraako endala, kati ate awo kiziyiza ddala okukola ki? Kati ate awo wadda eswala ekola ki? Efudde. Naye kasita amala okujjukira nti kuba enki tashahudu esooka si mpaji mu mpaji zaki zeswala. Singa aba agyerabidde asituka bwomuntu nga temunatola salaamu, ne mukola ki? Sujudu sahwi.